Mbeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula tuli ku mboozi ya mukyala bamuyita Naila Ali. Oyinza okuba omuwulidde gusooka naye nga badde muyimbi asobodde okuba ate ng'ayimba ennyimba ze ategeeza mu ndongo yagimazeemu emyaka 5. Olunaku olwajjo yasobodde okuba ate yataddeyo obubaka ku Facebook ye nga yeemulugunya ku muyimbi munne ng'agamba nti waliwo omuyimbi agenda n'asasula ba DJ ku radio ku TV ennyimba ze zigende mu countdown ez'enjawulo. Agamba nti asasula ba presenter bamuwaane nti akola birungi byereere ennyimba ze zonna zibeera mu countdown buli radio ezikuba asasula ba blogger basobole okuba ate bamutendereza social media ziboostinga afune likes ennyingi ku YouTube agula views ba presenter abasinga bali ku payroll ye ne bamubuuza ani gwasobodde okuba ate ng'alumba omukyala gwe bamuyita Naila Ali akadde kana wangalira mu ali mu America eyo akadde kana endongo gye kisobola okuba ate ng'agenda ogikubira obubaka butaddeyo kati amaca g'olunaku olwaleero alina live gyasobodde okuba ate ng'akola abadde n'omukyala bamuyita Flavia Namulindwa yali owabukedde bona bali eyo abali mu America kati omukyala ono asobodde okuba ate ng'alemeddwa okuba ate ng'ayogera muyimbi ki ne mu comments asobodde okuba ate nga zisinga obungi kuba asobodde okuba ate ng'ateekamu n'agamba omuyimbi najja naye mu kyasa kyekimu emyaka gye yagiramu naye bangi ne bagamba oba Spice Diana oba Sheebah naye nga comment zibadde zisinga obungi nga bagamba nti Spice Diana yasinga okuba ate ng'asasulira endongo ye era wano ayongeddeko omukyala Naila Ali erinnya ly'omuyimbi talitaddeemu naye nga abagobezi bababuuzizza musuubira ani ne bateekamu Spice Diana abawo ne bateekamu Sheebah n'abalala bwe batyo naye ng'asinze okunyigirwako ettooke ye Spice Diana kubanga akadde kano endongo ye Uganda gwe bavunnamira bw'abanga mukyala olaba ne Sheebah mukaaba kati ate Naila Ali yagamba nti emyaka 5 gy'amaze mu ndongo naye ng'alimba bwe tuba tetwerabidde abajjukira omukyalo ono Naila Ali katutandikire wano embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula kuba bw'aba agezza ku comments ezisobodde okuba ate nga zitambula bwe tuba tetwerabidde omukyala Spice Diana ajja mu myaka nga 2014 we bayejja waliwo abakyala nga Lydia Jasmine bajja ne Spice waliwo omwana bali bamuyita Rodake waliwo gwe bayita Lida Priska Mikami n'abayimbi abalala bajja ne kana akawala kano kasobola okuba tekatega industry ya music kasobola okuba tekagitegeera kategeera kye bayita amawulire management byonna kati mwana muwala akolimye Naila Ali mukolima kwasobodde okuba ate nga akuteeka mu bigambo obubaka buno abuweereza omuyimbi gwaganye okwogera naye nga ndowooza akoona Spice Diana osinziira ku basobodde okuba ate nga bamugamba wulira bw'agamba Naila Ali siyomba siri muntu muyombi by the way ate era siri muntu wakutanula ntalo oba wakutandika ntalo naye bw'oba olabye ekintu nga kigenze mu maaso for so long ne woba nga toli muntu wa ntalo owalirizibwa okuvaayo n'ogamba omanyi bw'oba olabye ekintu ekimu nga weekiri ng'ate abantu bakiraba ensi yonna ekiraba buli most of these people have been commenting and they know what's been going on. They're all aware, most of them are aware that this is going on. Bayinza okuba nga babadde tebamanyi in its full context. But now that somebody has come out to talk about it, abasinga bagamba omuntu wamutegedde yabadde gundi era kyabadde wekitegeera. That is why I haven't come out to speak or say nti gundi ne gundi bwati bwe yakoze. But people already have their ideas. And so many ideas, and the funny thing is ye mwana mwala bamuyita Naila Ali awangalira mu America endongo esobodde okuba ate ngemukukunuddeyo abangi bagambye nti oba anoonya kastant oba anoonya attention kuba abadde talina ndongo n'emu eyinza kuba ate ng'eyogera ate kati atandise okulumba bangi ne bagamba nti oba wadde bituufu biyinza okuba nga gyebiri kubanga abayimbi bangi nnyo ensonga ezisobodde okuba ate nga zitambula abayimbi bangi nnyo ne gwe naakasembayo okuba ate nga nfuna waliwo omuyibi wa kadongo kamo yagulirira ennyimba z'omuyimbi omuto zireme okuba ate nga zikuba ku radio ez'enjawulo kati Naila Ali naye agamba nti waliwo omuyimbi munne agulidde endongo yereme kuba ate ng'ekuba naye Naila Ali nnyimba kizoyina kale zibagaana kale bw'abanga Spice Diana bamwagala nnyo radio yagamba nti bamaneja be bagulirira endongo ku radio countdown zigendeko nga nnyimba za Spice zokka Naila Ali wuno agamba nti alina n'obujulizi maneja wa somebody has come out nangamba Naira nayo kimanyi nti no waliwo omuntu bwati ne bwati asasulidde oluyimba lwo luveku
playlist but sweet namwe abatulaba olwaleero ngenda bagamba muwulira bulungi but sweet voice notes ate nyina screenshots eza WhatsApp messages between certain managers, artist managers. Okiwulira voice note yasingidde ddala okimalako omuntu oyo lwaki omukuba nnyo omuntu oyo lwaki ali ku playlist eyo tavaako playlist ezo twali twakola enkolagana naawe nga tumanyi nti enkolagana eno erina okugenda maaso bweti ne bweti naye bwe bali kibiki naye gundi like several ngagamba naye gundi gwe kireke enkolagana yaffe esooka eveewo kubanga tetutegeera nnaku zino bintu byokola ki and I'm gonna be honest with you and I'm gonna tell you guys, let me tell you, this may not have happened now or yesterday. Ye mukyalo oyo Naila Ali olaba omuyimbi ali mu America naye ng'alwana n'omuyimbi ali e Uganda manye endongo ekuze Spice Dana kadde kano tugeze kale oba gwalwana naye oba Sheebah kobe basinga okuba tebatambuza endongo yaabwe mu comment zensi z'okubatenga ndaba abasinga bagamba nti Spice Dana ne management ye kuba ye agambye ekintu kimu omuyimbi gwe najja naye ku myaka gye gimu endongo yange olujenjitwala badijja abasasula baleme kubatenga bakuba endongo webuuza Naila Ali bameka abamumanyi ennyimba ziriwa kuba music alina kuba waaka wadde ebigambo bibaawo ulira Naila Ali agamba bamanager abantu abamu babaddengawo ate mwemanyi mubaddewo nga musasulira music kwa Naila Ali okumala ebbanga aleme kubeera ku playlist ezimu era balememu certain music managers mwemanyi abakikola ekintu. Today I'm not going to mention your names for one reason. Sigenda bakola kye munkola. Sigenda kuba musiru ngamwe. Sigenda vayo spreading ebuchayi ngamwe. Wabula njogedde ku nsonga eno nga njagala mukitegeere nti nkimanyi ate ffenna tukimanyi n'ensi yonna ekimanyi nti mukikola. Do you understand that? Ensi yonna, everybody knows. The whole world now knows you guys do this. You guys are doing this and you continue doing this and at the end of the day nemutaswala na kuvaayo kwegamba nti mwe musinga. Aya basi agamba nti abayimbi aba bagula countdown era beewana n'okwewana mbu bwe basinga mu ggwanga kale bw'aba tugeze Spice Dana yasinga ayina collaborate ne Harmonize Naila Ali oyina nani kale na Bafana Spice Dana akadde kano mu Uganda gwe tukyayinawo wadde nga ne Sheebah akyaliwo nenga sodo okubate nga atalaga aha bwemba serabide Naila Ali yajja mu ndongo eno 2 waliwo omukulu bamuyitanga Dave MC waliwo akayimba bakakola ne producer bamuyita Didi yaliko mu Taska Project Fame 29 beba mukumu awasobola okuba tebawangula omukyalo oyo agamba nti ensonga zino zonna agenda ziteeka mu balooya be kuba ekintu kiyitiridde yeekokkola ba DJ n'abayimbi. Go ask artists out there. Do you know how many artists have come out after I posted this and said banange tu webale nnyo kwogera ku nsonga eno nze byannemadda nze baŋŋamba omusajja ng'ali eri ku TV bweti ne bweti n'aŋŋamba bwe music waliwo bano yatusasudde tulekerawo muku. Wow. So many kids kitegeera abaana boogedde naye nga batya temamanyi wewe batandikira abaana tebalina ssente kale ne sinabutaba na ssente akasente kaabwe akatono ke balina lwaki oba okalemesa tetuganye music is a business buli omu ateekamu naye munno muleke naye ateekemu ekitono kye kale woba oli munene nnyo tetuganye oli munene kola obunene bwo mu ngeri yo n'omulala naye muleke akola obutono okitegeera lwana olutalo lwo mu bunene bwo nga bw'olulaba let the fight be fair bwe mba siina ssente nnyingi ndeka nkoye ssente oneezo zennyini. Aya basi bamuyita Naila Ali alwana n'omuyimbi gwe tutamanyiiko wadde agamba bajja mu kiseera kye kimu wabula mulwana endongo ye baleme kuba ate nga bagikuba gy'ateeka endongo ye abamugamba nti lwaki talina hiiti wona agambye nti yegereganyiza ku afirigo ekitasoboka. Nitaka sente nyingi for someone to come and play with my art. Atengena basowing. For somebody to start playing around with this brand. I am building a career and a brand. Some of you are doing this for a daily bread or whatever it is you're doing it for, or for the money, for the little money you get out of the week. Naila Ali is an artist that's here to stay. Ndi wano ate wendi. Abana bo bajja kunda babazukulu bajja kulaba music wa Naila Ali and they will still love me and they will still believe me and they will still listen to me. Ng'olwaleero luno we mukeera ku macha ne muwuliriza Afrigo. By the way, you people who keep telling me simanya hit simanya biki njaba kuba ate njaba gambe Afrigo ya basi ye Naila Ali ayina okuba ate nga jjukira ekintu the higher the demand
the higher the price. Abayimbi basobola okuba tebateekamu endongo ne basobola okuba tebagifunamu. Spice akadde kano obomu tugeze obanga oyeba oyina ekivulu tugeze nga bizeemu owaba agambye miliyoni nga 5 oba 7 tugeze Sheebah agambye miliyoni nga 8 ayinza okujja mu miliyoni 2 n'aziza mu media oba marketing okutambuza endongo ye. Kati Naila ali akadde kano oyina okulwana ekyo kye bayita digital ndooza kyalwanyisa okuwawa aba social media akadde kano. Spice Diana yeetwalaganya ku Instagram. Spice Diana tokyama Naila ali aha wuuna agamba nti bakimukolako ne gye buvuddeko eyo ng'akyali mu Uganda era maneja w'omuyimbi oyo gw'atayogeddeeko bajjako ebyuma bakola batya ntuuka abayaye nga tebajjako sound ekyanyamba waliwo live band ku stage waliwo band yali egenda okuba kabanda wali awo mulaba naye nga nze bambi kuba byange bya microphone bikikyogende munange artist yali yasooka najja nga obimanye ebya show z'olunaku olukulu mu papaye mwena mwena buli omu ayina jjadduka ate bwe baali bagenda Masaka nze ngenda Mukono nze ngenda kumpi obitegeera kati munange bo nga bagamba biki batujje ne babagamba nedda Naila ali abasoose yagenda osooka munange nga banteeka ku stage nali nakatandika bwe nti akayimba tena ng'omwana tajjako amasanyalaze ng'amasanyalaze webye nga gava ng'amasanyalaze gava ate nga webimanyi badijje beewaffe bambi dijje nebisooka nebitawaanya balinye muwaya dijje awoza ebintu biganye kuba ebintu biganye kuba amate nabagamba nagamba naye abakoze live band mujje kube waya ku waya live band yajja ku stage netukuba ekivulu netukisaanikirako bwe nentambula nga kati buli abadde akoze eyo sabotage. Aya basi agambye omuyimbi aludde eddanga akyamutambulirako ye mukyalo Naila ali alina akayimba bakayita bode kamulembe nnyo abaddewo n'akayimba bakayita fever ndowooza alinawo n'akayimba katambule bakayita akalango ke kabadde kaliwo alinawo akayimba bakayita nakupenda waliwo ke bayita good morning serial killer n'obulala bungi nnyo busobodde okuba ate nga butambula. Agamba nti endongo yo butatambula mu Uganda waliwo omuyimbi nga bayingira music ku myaka gye gimu bw'oba ogeraageranyezza ye Sheebah ali myaka nga 10 plus ayinza okuba ate nga gwagamba ayinza kuba Spice Diana oba agamba Rema. Naila ali bamuyita nabattu. Naila ali ye mukyalo oyo bw'asobodde okuba ate nga akolimidde abayimbi abagula countdown mu Uganda ennyimba zaabwe zikubwe eza Naila ali tezikubwa wadde n'akamu. Ensonga yeeyo oba omuyimbi omumanyi onaamumbulira olowooza Naila ali muyimbi ki olowooza gwategeeza.